omwami mumali mumaze emyaka emeka mufumbo? Twali tumaze emyaka nga abiri. Emyaka nga abiri? Weyafiira? Omwami weyafiira akuleka ludda? Yandeka ku nnyanja eyo gye twali tubeera, ku nnyanja eyo. Kati ku nnyanja eyo ne tuvaayo. Nnyanja bitundu ki? Ennyanja eyo ku Lwampanga. Nokuchoga Lwampanga. Gye mwalinga mubeera? Gye twalinga tubeera. Ebiseera bye ng'akyali we yakolanga mirimu ki? Omwami wange yalinga muvubi. Kati bwe yafa ng'apakasa bupakasa mu nnyanja. Era twali tukolanga gwakupakasa bupakasa. Ebiseera bye mwabeeranga n'omwami? Wali waliwoga nti wali ozimbyewo oba? Twali tupangisa bupangisa. Ne Lwampanga? Kati oluvannyuma omwami amaze okufaako, waza mu bufumbo bwammwe n'omwami mwazaalamu ku baana? Twazaalamu ku baana. Abaana bameka? Twazaala abaana 7. Abasigadde ne bafa n'ensigaza abaana 2. Oli ku Uganda ne Lifestyle, webale nnyo kwanga otugoberera. Nze wase Emmanuel Mujibale kujje mukwasaganya. Naye tukomyewo eno bayitayo Nanziga. Si Nanziga. Tuli nsaasi, yes. Omanyi bwe tutambula yunye ne tubyerabira oluusi amannya gaabyo. Tukomyewo mukadde Jajja okujja okulayika ntumulambulako n'okutuusa obubaka bwammwe bachampiyoni bwe mutuwadde n'okuba nga mututuusaako. Tubeebaza ekisooka buli ava eno yamba munnayuganda wonna w'osinziira. Akatona ako k'oba otodde kakyusa obulamu bwe newankubadde gw'olaba nga akatini oba okoze kinene okuba nga olina kyoyongedde ku bulamu bwe. Twebaza mwenna abatuweyungako ku 0750148816 mulukitisega enamba y'essimu kw'oyita noba ng'otufuna. Akasogolo w'omukadde waffe Jajja tugguse. Jajja nange ensanyusa okusanga. Ndabira wa bannange. Mpola Jajja. Ngasanyuse nnyo bannange. Nagamba nja kumawo. Bannange weebale kumawo. Nga neeyanziza nnyo. Bannange kambazinireemu n'amazina. Jajja bazzukulu baawo be bantumye. Bannange beebale. Beebalira eddala. Bampaddeyo akatonde bangamu ne Jajja mutwalire. Bannange nga neeyanziza. Nga neeyanziza. Bannange. Jajja katugende munda. Lyesanyu lye manjogerako eryo, of course, ky'oba okoze kitono okyusa obulamu bw'omuna Uganda oyo. Katuyungirewo Jajja tulabe embeera ate eriyo. Jajja, uli utya? Gye ndi ssebo, mbadde mulwaddemu ng'olumbe lunnuma nga nzita omusaayi ne puleesa zinkuba era musanze n'akava ku ndiri. Jajja bannange. Gwe bayita dayisi entro yakuluma. Obujjanjabi noga ebiruluuzo ebyo nenywako bye nanywa. Mukama kirungi akyakuumye kuumye. Nyankuumye. Embeera eri etya nga bulijjo? Embeera eri awo bw'otyo ng'era bwewandika bw'eri bw'etyo okugyako nakyusaako kulwala kwokka. Naye Mukama nangi janjaba. Kale Jajja munnange. Ati munnange abazzukulu bannayuganda abo bangambye kye nkulabeko? Okutuuseeko ku bubaka bwe bampeereza? Nga neeyanziza neeyanzeege. Weebale kujja kundabako. Weebale kundeetera. Nakusuubiza ndi nja kukomawo. Nange weebale nnyo. Abantu abo mbeesigira ddala balina amaanyi nga bw'okiwulira. Nga neeyanziza neeyanzeege. Banneebalize nnyo. Jajja bakulaba? Bandaba. Nga neeyanziza neeyanzeege. Bannange nga nsanyuse nnyo. Nga nsanyuse. Beebale bannange. Weebalira eddala naawe kulika ekkubo. Twaliyiseemu. Muli kulika eddala. Tuliyiseemu nnyo. Naye gye mwava eno mukulika eyo. Twavaawo kawungeezi nnyo naye mwatuuka bulungi. Mwatuuka bulungi. Nga neeyanziza neeyanzeege. Beebale kundowoozaako. Beebale nnyo. Beebalira eddala oba neebaliza nnyo. Jajja agambye mwebale nnyo, mwebale ddala. Essanyu lye njogerako eryo, okola kitono obulamu bw'omuna Uganda oyo ne bukyuka nnyo nga bw'okiwulira. Jajja akatono kaafunyaako obulamu bwe bugenda kukyuka eddala. Essanyu olirabye lyampadde kundabako bulapi nga tanaba nakumanya kye muleetedde.
Kale Jajja kati kangeneje ebiti omuntu kamikuletere. Kale sebo. Kale Jajja. Abana Uganda mwena abasobola okwanga muvaawo ne mu responding eri omulanga gwaffe omulanga gwa bana Uganda bano abera banoonya obwasirizi n'okusobola okwanga ne bafunamu ku buyambi. Jajja, sooka njukize okumanya abantu bajukize okumanyago. Aisha Nakiryowa. Jajja Aisha Nakiryowa, okuva eno ne Luweero gye twatambulidde okusobola okuba nga tumusisinkagana. Jajja, twamusanga embeera gyali mu sinnungi nga tewali byakulya, tewali byakusulako. Bana Uganda bano bangambye nkufunira omufaliso kuligula bako banange nganeyanziza nnyo ululu banange nganeyanziza ululu ngasanyise banange ngasanyise banange mwebale Jajja kyenjo njogera ko bulijjo ekyokukyusa obulamu bw'abantu amaziga gano omuzungu agaita tears of joy mwe mubitegeera obulungi ebyolungereza. Nange ngane yanziza banange ne mumpa ku mufaliso n'ensulako ne mumpa ekyokulya banange ngane yanziza banange neyanzege baana bange mwebale mwebale banange mama ngane yanziza nnyo ululu banange ndabirawa banange ne bangamba kasukali yako. Esebo. Ngane yanziza nnyo maze banga nga sinywa kasukali banange. Ngane yanziza. Banange mwebale. Sanyu no lyeleresa maziga banange. Sanyu lyeleresa maziga banange mwebale. Mwebalire ddala banange. Ne bakagattako. Nangamba sabuni. Onabeko. Nange ngane yanziza nnyo. Sanyo liyari nkabya. Banange nga neyanziza nnyo. Jajja. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Jajja. Kyenjogerako kyekyo. Obulamu bw'omuntu bukyuka ku bintu bitono. N'olwekyo abakyusa obulamu bw'omukyala Jajja Aisha tweyanziza newankubadde obwetaavu bukyaliwo. Jajja. Then ekirala. Jajja. Landlord twasembayo okumanya wano ng'akubanja waali. Taliiwo ssebo. Yagenze mu nnimiro teyategedde nti mujja kujja. Okay. N'agenda mu nnimiro ali mu nnimiro. Ate waalimira ziri mailo nga ttaano. Okuva wano. Waba wawanvu. Wawanvu. Abategera mailo ttaano okuva kuva Kampala paka Kawempe. Kakati Jajja, Abannayuganda bano bangambye ofune ku current. Olandiodu wanabaze. Omusasula akasente ako. Bannange nga neeyanziza neeyanzeege. Bebale okunsasulira. Badde bagenda kungoba. Agoye okugumiikiriza. Bannange banneebaliza nnyo. Banneebaliza nnyo bannange. Tukyetaagayo emyezi. Waakiri emyezi etaano. Tuginoonye. Emyezi etaano egyo tugifune.
champion omu ajiyimiriremu Jajja tumalire ennyumba asobole okuba ng'abeeramu n'obulamu obutereere ebintu ebisookisa obulamu teba bingi ky'okoze kye kitono kimuyamba buli mwezi gwa mitwalo esatu esatu gyemitwalo 15 bachampiyoni bange mmanyi esente zo muzisobola then tumwongerereko n'emyezi emirango esatu afune emyezi 8 mitwalo esatu esatu times 8 gibe mitwalo nga 24 gyetutagayo nsabayo champion omu w'amaanyi anyimiriremu Jajja tumujeke problem eyo ate asobole okubanga obulamu obutereera ku 07 50 18 18 16 Murshid Segawa kuyita n'otufuna abwito wetu tuyongere bebaza mwebalire ddala nnyo omulimu gwe mukoze okukyusa obulamu bw'omukadde Jajja tetumusanze Land Road temumusanze ewo naye sente zimutuusaako bulungi nja kuzimutuusaako ssebo Abanayuganda bannaffe bano nkakasa bajja kwongera ezeetagisa tulabeke tumumalayo kale ssebo neeyanziza neeyanzeege kaakati nnyongera okubasaba Jajja bituleeseeko tufunye olesitu esookerwako ne bankubadde tebimala ng'akamere tekamala twetaaga okumufunira obulangiti jjukira abaddeyo ebikakadde abamanyi kadde muzimanyi empisa n'ogirimiramu ekiro n'ogyebika Jajja si bwekiri bwekiri ssebo kadde mwensiiba ate mwennimira bwe butuuka ekiro nga n'ebika ate buno obw'omulembe buno bumaajimaaji buno obutaliiko nnaakaninnyama bwe neebika empewo n'empitamu neeyanziza neeyanziga essuuka omufaliso gwange bye mumpeereza bannange mwebale mwebalire ddala bannange nga neeyanziza nnyo essanyu wano libula okunjabya essanyu libula okunjabya bazzukulu baabo Jajja munnange Jajja embeera bannange beebale mwebale nnyo bazzukulu bange mwebalire ddala bali ku mawanga ag'enjawulo gye basinziire eyo kale mukama abongere okubakuumirayo abagaziize we bajje era namwe abongere okubakuuma bannange mwebale kunnoonyayo eno mwebalire ddala ne mutuuka eno yonna mwebale nnyo mukama yeebale kubakuuma amina Jajja kakati Jajja tumusanze Luwere kyomwakitegedde ajye tuli okwanga tutumutuzaako ebintu bye embeera si nnungi naye bachampiyoni wabe basituka waawo aŋŋambye nti Emma Jajja tumwongeddere nti ne blanket asobole okuba nga Jajja abeerawo keriya nga bwe mutera okukyogera nti yeebereremu kale nzibwa Emmanuel.